Awala malungi bakaluba bigere bameketa amanyo bafuka kubuliri abantu awala basinga naba balungi bafuka kubuliri kakati ababa abantu babakwana kutambula ko nabo nti ngenda outing jango ngate ompe nkwerekereko na mtu alwani misana na muzayo na ye kiroba menka bawanvuwe mikono bagala nyo sente babbi bagala sente zabatakoleredde taswa kuzali musa yata echichi ensonga zulasa zimuzawa ze zoti no mwana abadde amuteka kunyonyi kumpigula kutano nga damande katono nyo kuolono na ekyo kubira mwana yagano kyale wawe yagana nofuna oluboto kutubatwetu edaba na matanzika akyabe kye kyamugana kuzali yalwasa lwasa yamugamba nganzali yambuto yina nkwaso toyina nkwaso bobola balwasa tayina nkwaso kubana bayina yawuzanga toyina nkwaso boba agala byabugaga tebagala basajja era buli muwalanda ba yagala oyo omuntu gwoyagala ku mutima mwagale nga bwali bibi ngambye spice ayagale roja we kisati we gwavudde naye we batobiye ayagala oyo kubojja kugwira ku musajja omugaga tuma byabugaga giyabijja tuma nki yasinga oba kanywa musajja bajana banywa mu musajja banyemwa amaso mtu nenga maombo kwa mtu olwensonga mwagadde nyi byobugaga byabasajja ngati temubikolerera mwagadde nyi byobugaga mwe bimutakoleredde oyagala sente oyagala musajja musajja mugamba emyaka etano musajja oli naye akukala kata oganyo mwanjule wamwe oganyo okufuna oluto gosubira ki ate abantu amba kikosanga tebaina na amalo omusajja ngoyo ngoma nkyo omubba muzala yaka na kamwa kiro kamutegenenga tumwagala kabeerawo abakazi abasinga babikola sibuli afumbira tabeera amumba beera n'obwetaavu ngomusajja asobola mujja mu mbeera eyo n'abeerayo mu myaka ebiri esatu n'azaala uno omwana nga yeta ayagala nawe yenkolayo nze ndi ku kigendererwa nze nina omwami amagezi gempa nabatanzi muwala akyali muto era ajja ate mulungi amazima gali nti ddala namuwala mulungi nnyo kyemusaba kiri kimu takola ensobi ne bamujjako interview nayanukula Lwasa tamuddamu kubanga Lwasa si mulalu ku byayogedde musajja mukulu ate yabadde n'okunyolwa n'embaga yolwasa ateka wagikoze ng'ayina ekigendererwa kubanga n'omuwala yakamufuna mu myezi esatu naye amwanjudde ayinza nba yanjudde muzimu kubanga n'omuwala namulabye omuwala bamwanjudde si musanyufu tasekaako teyeemoolako naye ng'alingago bakase kati Lwasa ayinza oba yakoze omukolo ogwo kulumya nabatanzi kani nabatanzi tagwa ku kyokya naye n'afumbirwa kulumya Lwasa ani agwagala nze segombanga ku mukolo nze ezo sente zebateeka mu mbaga ne bazinneewera oyo kapito mumanyi ani agwagala njagaza gwaki ngutwale wabagulya neerage mama enjala bankola enjala ntekeko obukowekowe ennaku satu bamanje bannoonyi saagala nga ku mukolo kisinziira omusungu omuntu bw'aba alimu n'omukazi kikyakkoze kati waliwo ebitayogerwa ye weyatuukira omugamba ntitalina nkwaso gwemanyibwe bimeka byamukoze biki byamugambye kitegeeza Lwasa abadde n'obusungu bwe ne buzibu bwe kisinziira mwogyogedde ekintu ekyo ne weokoledde ekintu mwe munanya sayidi emu temunnawulira sayidi ndala era kyensaba nabatanzi tayanukula Lwasa kubanga Lwasa alina byasirikidde ajja kujjayo bingi akyabijjayo ajja mulabisa ekirala wabatta namulangira emmotoka tagirina bizinesi tagirina ennyumba tagimuwa tamulabira kakati yamusanga afaana bwati kakati wiikiiza okke waba yamusanganya n'amwongerako si we kiri kakati nsobi ki gyeyakoze Lwasa si bye yayogedde ki kyeyakoze ekibi kati gw'oli wano omusajja omukazi tomuteekanga abalala mubateekamu ebindaazi n'omukuba empi kiberenge eyitawo picupa ya bbiya omukazi omutambuza kumugere nga pikipiki olufuluma n'agusasema n'ogusasema n'omutwala naye oli omusajja mutaddemu emmotoka pajero bitama namba ogimanyi gwomanyi yazijjo bayewananewoloba yatunda kibanja aguliyo omukazi emmotoka gwomanyi obwagazi ng'omuntu gwaliko wa competition dana wa competition omu afuta kwana dana abakazi bali expensive kati dana osobola omwagala omu ababola abalungi balina ebizibu bingi tebabeera ku basajja omu naawe amukwanye manya nti nkwana omuwala ono naye si mukwana omu era weesibe kumi ng'ojja okumuwala ng'oyo dayana ekisooka muwala kati kiringa zatoto zatoto osobola omukwana omunooloza nti no oyina omu kati zaala muwala mulungi kyoba atasobola kufumbirwa
Zara ina basa janga kanana. Aina mama zike, aina mama tembe. Aina mama. Otikanye kanye. Ne Zara muwala mulunji. Boku ana Zara ina kumanya. Nti sisa amubera ko muntu wagu. Mako. Rachi wenjogera kuzala nga mujja kamera zamwe.